Message yangeno egende wo mukyala mama Fina nakazadde we gwanga webale emirimu gyokolera bana Uganda nodukirira n'obusobozi bw'ensimbi notola nowayo webale olw'omutima ogwo nabonna aberekereza emirimu gyabwe ne batola mu nsawo oba ne bawerekera omubiri gwa komuledi waffe oba omwoyo gwe guwumule mirembe Asia. Tetujja kirumamu Asia abadde mulwanyirizi wa ddembe era abadde asinga bangi wano okutegeera bimumanyi abaasoma abaamasuuti na buli kimu nga alina baasinga okutegeera mu bigambo bye byabadde asimattuka Asia nga tosobola mugwako n'omugamba nti Museveni mulungi n'akuddamu nti mulungi abadde alaba amazima n'olw'ensonga eyo Asia abadde asinga abantu bangi wano be mumanyi asinga Gasumba asinga Ismola Tsesi asinga Full Figure asinga ba Big Eye asinga Bebe Cool okutegeera kuba tosobola kumugwako n'omubuuza nti Museveni ne Bobi Wine ani mulungi yaddenga yalabye ku Museveni n'okusinga mmwe era abadde asimattuka ebigambo by'ebyo by'omulaba ng'asimattuka obusimattusi naye ng'akugamba Museveni mubi asiba abantu abatta kitegeeza abadde asinga bangi okutegeera mu kyo abadde mulwanyirizi wa ddembe mukulikeyo mwenna abaweseza omubiri gwe abawerekedde omwoyo gwe ne muguweesa ekitiibwa mukulikireyo ddala mikwano gyange mama Fina ozengo dukirira abantu bangi mu bwetaavu bwa ssente naye essaawa ya leero ojja kwesanga ng'okoze ky'amaanyi gwe ne SB4 ku bulamu bwa Asia era mumutulaze ne mumubeererawo naye ate ojja kwesanga tofunye bifaananyi bino kyagulanye byafunye gwe mugamba ngu teyatodde ssente mama Fina Uganda wetu setechetaga sente yo. Ge mazima. Uganda wetu setechetaga obo sente obo dukirira nti abasawo bagala miliyoni n'ojiwayo. Uganda yetaga mirembe. Nchiddamu Uganda twetaga mirembe. Twetaga omuntu alinzo okuyimirira ne muna Uganda. Ne tulwanirire eddembe lyaffe. Muna Uganda. Ojja kumbuza emirembe gyegiriwa atagitegeera. Nange ngenda kubuuza. Wogula ekitanda kya miliyoni 5 n'otakiteekamu mu faliso osobola okwebaka obulungi. Wokigula nga kirimu ebiku osobola okufuna otulo. Gyegyo emirembe gye twetaaga mu ggwanga lyaffe. Nti edda bakitaffe baalina emirembe. Yalekanga nusu bibiri ewaka. Naye olw'okuba maama yasekudde ebinyeebwa mwasobola okulya. Maama yagenze mu lusuku n'ayonja ettooke mwasobola okulya. Baakwatanga omutwalo ne bagula ennyama. Ne bagulako n'ettooke ne badda ne balansi. Twasobola okusurvivinga mu nsi ffe. Naye muganda wange ddira omutwalo gw'olina mu nsawo leero gugeze guddeyo emabega ng'ebisatu bya mugaso oba ebibiri bya mugaso omanyi ssente z'olina tekikyaliwo tuli mu nsi nga n'abasuubula e China babakubwa akatonda oba banaabigula olw'embeera mwe tuli tuli mu ggwanga ng'abaasoma P7 nakati ba chairman ekyokulabirako taata wa Maria kiyafa chairman naye ng'obuyigirize bwe tebutuukanga na musini ya firi sawa yalere ebyenjigiriza mukamu 7 atayina yadde buyigirize yabikulira
Nti omwana na soma na fundikira ngali na simu kucheyo kujetega na yogera muruzungu muntase. Ogendo kunonyereza nga ya soma n'emirimu nejibula. Tetuli na dembe mugwanga lya fe Uganda mama Fina. Walabisiza nyo government jo supportinga. Toli nza omulwadde tali nza kubera mu ddwaliro lya government. Ne bakugamba soko teka kakadde bali. Nokuwe simu nti musonze womeka mu ddwaliro lya government. Ofunda konti yabadde muri ya private. Eriya government. Ne mumala okusonda obusente. Kati olowooza tunavayo mama Fina tukwebaze era tukutijise nti wakoze omulimu ogw'amaanyi okulekola bisa gavumenti gyo supportinga Bannayuganda mwenna abasuubira okukola amannya n'okuwaayo ssente nga temulwaniridde eddembe dembe lyammwe Bannayuganda kyekikulu nga ggwe mama Fina weetaaga mirembe ne ssente tozirinaamu mirembe z'olina bakukubira omusajja gw'oyagala bawa amasasi we bamukubira waliwo kamera za government nakati bakyali mu kunoonyereza okyali nzofuna omulala naye ne bagamukuba era ne banoonyereza nga we bazze bakyanoonyereza ku buli omu attibwa mu ggwanga lya Uganda hasi yatugenzeeko awummule mirembe mukazi wattu wabanga yaweereddwa butwa era nabo bigenda bamukunoonyereza tubyerabire gyegyo emirembe gye tutalina mu ggwanga lyaffe gye twetaaga omuntu omu alinza okugitunnyonnyola y'ono Bobi Wine abantu gwe bayayaanira wuliriza nnyo meseji ya pulezidenti akugambye bantu bangi be yasoma nabo naye abasanga ne bamugamba etukulabye obbi ogi tukulabye nete tusobola kwekubya nawe kifaananyi yadde okubuuzaako waliwo abatulaba asi abadde atuuka wali Bobi Wine n'agamba mpagira gw'oba Museveni anyiiganyiige asi yaziikiddwa nga omulwanyirizi w'eddembe ky'ova olaba pulezidenti agambye mbadde taata wa asi abakugaana kumuziika leero nabadde ngenda kusazaamu omanyi ba ogi ba pulezidenti abafudde omanyi abantu abafudde Bobi Wine atagendayo. Bantu bangi muli wano nga Bobi Wine tasobola kujja kukuziikirako. Nga nze teyajja kuziika kitange. Naye ate simunenya tata wange yali simulwanyirizi wa ddembe. Yali asupportinga Museveni. Mazima. Mu kika kyange nze yavaayo ne nonda saidi y'abantu. Mwagulira kuwa ne mama wange nga ngamba biveemu. Ne mugamba wanzala wamala sigenda kubiva. Katechika katako president w'abantu. Ate kugenda kuziika muntu atamusupporting. Hawonange musupporting amba kusaidia. Wabula senganze nfa. Natalinya yoba natagamba rest in peace Sami. Awe wabu obuzibu. Kuba fena tuli mu kisinde kyekimu. Kitange yali asupportinga Museveni. Biranga akola ekisoboka nneme kwogera ku bino. Kati kitegeeza nti alina okufa fena abanuupu tweyiweyo. Era yali alina ziikibwa bakyala abamumanyi so si abamanyi ng'owenkyukakyuka. N'olwekyo baganda bange, mama Fina Babulayani White ne vuna amansa sente ne we muna akola ki mugenda kufa tubalabe bullet nsawo kusweta. Bana Uganda twetaaga mirembe. Ebisaawe enguze kendere. Ebintu bye tusubula emisolo gikendere. Eddagala ligende mu malwaliro. Enguudo zirimwe. Ng'omuntu alina obwogerero. Mustopping okwata abantu abataina misango n'okubasiba. Omuntu wattibwa afiibweko gavumenti gye tuwa omusolo. Bye twetaaga tulwanirira mubeere b'amaanyi mu ggwanga lyaffe. Mu mbeera yonna ne we munaatunafuya tumanye amazima Bobi Wine yatulaga ekkubo.
Erechitiwa chachirina munsi ya fe. Tuetagami.